is the final channel B in the know. Ngolunaku olwalero katandikire ku muchala eyamenye record. Omuchala yazadde abaana 10. 1 2 3 paka kuteni ngabava mu lubuto lumu ngate bonna bali bala mu bulungi. Nyongero kujukiza nti amawulire gano gakutusibwako Dreamland Pictures 256 abakugube ebifaananyi ne video kamera waka yenna mubakwase. Katwe yongero yo. Omuchalo no mu South Africa yamenye record chechisoka. Yamenye record ebaddewo ngebadde yakuzaala abaana 9 omulundi gumu. Nga record eno gye yamenye eyali agisettingawo era gwali mwaka guno nga yagisettingawo ng'asinzidde Morocco. Omuchalo oyo yali asinzidde Morocco gye yazaalira abaana 9 omulundi gumu. Wabula nga mwana muwala ono oba mukyala mukulu ono azadde abaana 10 ye asinzidde South Africa. Kitegeeza rikodi y'okuzaala abaana abangi omulundi ogumu ekyali mu Afirika. Ekyali mu Afirika. Abazungu bazaddeyo abamu bakoma ku 6 8 naye Omufirika yasooka n'atekawo abaana 9 ng'oyo mu Morocco. Amanya agaliwa amanya ag'omu Morocco ye Melani Halima Sise oyo yenga yazaala abaana 9 okusinziira e Morocco. Agimenyeewo omukyalo mu South Africa wa myaka 37 nga bamuyita Tamara Sithole 37 years nga ye yazadde abaana 10 nga badokita baali bakebera olubuto ngabo olulaba nga lunene bulungi ngabo bateebereza mulimu abaana 8 wabula kyabeewunyisiza omukyalo okubanga yali ababiri oba yali abakwekawa n'azaala abaana 10 bwatyo n'abanga amenye record. Agamba olubuto luno teyeekuba mpiso teyeekola ki, just mulimu gwa musajja we. Waliwo abasajja abaalya ebintu ne bawola, abasajja abalina ngayite ntya mukama n'ayamba nga yakwatira ddala. Kati omusajja akuzaalamu abaana 9 naye ate omukyalo ono ate abaddeyo n'abalongo, kitegeeza alifaatayiro bulungi nnyo mugimu. Kirabika ne buno obuweke bwe mukozesa buweke bupiira buweta bonna tebumukolako tebumukolako omukyalo ono. Kasita ogezaako okumugamba nti this and this nga yakuweza dde. Ndowooza kati abasawo bakole kyonna ekisoboka. Anaye wawaza dde 10 badde ngenda gamba bamustoping naye nenzijukira ekayunga eyo. Waliyo omukyala alina rekodi ye yakazaala abaana obaana mu 5 ye yagamba teri kimukolako. Tabazaala omulundi gumu naye azaala abaana n'azaala 6 n'azaala ya 5 n'azaala 3 alinga mbuzi bwatyo n'abanga yaweze namba paka abaana abo 5 anamu something. Ngenda munoonya nkuleetere story y'omukyalo oyo eyasukuma abaana ekayunga awo naawe weewuunye. Story eyo nina enagirabako oba nayo agirabako osobola okuwandiika awo n'ogamba Zanero oli mutuufu tolimba totukubisa yaka nga ye munsabira engeri gye waliwo ssenyiga omukambwe nagambye wenkolera abantu 3 bali ku kitanda ICU bali mu oxygen bantu 3 katuli ku bunkenke fineno tetulina mirembe omuntu yayiye ekirwadde anai bintu bizibu ebintu bizibu nnyo mitima gyapipira naye nga ate tulina okubaawo. Batugambye munywe nnyo ebintu munywe emiyembe ebikola by'emiyembe muli obutungulu kati tufuuse ensolo pizza sausage twabivuddeko tufuuse ensolo tulya muddo. Nywa nnyo kalituuse omufumbe nawulidde naye mulungi nnyo kwegamba kola buli ekisoboka okutaasa okufuna ekifuba oba ssenyiga awo ojja kuba osobodde ssenyiga omukambwe ng'omugobye. Anyway rikodi yeeyo omukyalo omu South Africa yagirina. Abana Uganda mulina rikodi, abana Uganda nabo balina rikodi. Omukyala akyasinze okukyusa abasajja olunaku olumu eyo nkakase ejja kuba Uganda. Eyo rikodi ejja kumenyebwa munna Uganda. Oyo omukyala akyasinze akabaliga akamangu lunaku lumu abasajja 5 eyo eyinza kuba ya Uganda naye tebanagiwandiikako. Tennabeerayo muntu mugumu kujja kutugamba nze olunaku nkyusa 9 oba olunaku nkyusa 10.
tuandike kutugambe bana Uganda na yeri na record kale mu record za Uganda ngatuli kuba yabachara omusajja gwe bayise Fred Walusimbi na yali na record ndoza uli record za Uganda ono omusajja omwe mitwalo 12 gumu ebiri ekizike ne kigwai ne kirala ne ebiri 12 nga wefunire kyana okuve busoga wandai atawa soga mbute wakuta wa soga te wakuta bintu bino ayi akawa sanja wa jumba yuchari wango yu ya laga wanje muno nyeko rikodi era mbwa wa soga wabane mitu wano jo kuminevili iii wabwa wefu ni demari eyolu verera wakwata wukwasi cha kuminevili cho ngononja Franka Walusimbi Fred Walusimbi ngochimusimba ya kugambye binondo sibi ambo mauli rege njini akugambye emitwalo ebiri jiba jia kugula kasukari kakuwa bakade kubebaza nti mwebale kusindika mwebale kukuza kasta awayeri ebiri ekumi kwa alia ate noli munno kuobomu guze ndoza wonga abachala webu soga oba wefu nide gulire lili mutrendi ingi olwalero mitwalo kumi na ebiri mukazi webu soga ngofunye kastofu ne mitwalo jo kumi nebili simanyi na muganza chana tugamba oba mama kadaga bamu yiye vivi ndo zakati abakazi bebu soga bagenda basara nebei olaba abadde speaker nga bakumi nebili oro kati tebadde kumukaga wandai mitwalo jo mukaga nga wefu dide chano kubebu soga typical musoga original echevili chochiberanga wali abakadde chovula bogena notu nila TV na kulie mikolo waga be motoka wakola bichi wano bato na bichi nge mituwalo jo kuminebili wefu nilo mwano musoga tari yuko wado so vye story nengamba wabula atono watabu mituwalo kuminebili na kugamba kajikute mete mere ebili jigula kasukari kawa kade kastama loka gulako ekumi ofuna kwa mukazi hawa mukazi chi hawa mukazi piwa no na ye ngai nagambia nti Uganda ya record kino siche chisose nalaba ko story era ngeyo ba mu North East abawala bana abato bemulaba abasaba kukubo baba kola kya abawala size baba tunde mitwale na kwetano era gogenda bugezi de mitwalo je 5 ngodano omuwala obanga guzo muddu simanyi wachi government tetunula yeyo baloze cabinet mbye ya agenda yandi tunuddeyo nyokeyo mu busoga neyo mu North East sebo waliwo abagagga kuno bomfo kyo kugula ama motoka nebizimbe agende yo nga yegulira abakozi babagendo sabiriza kukubu abana aba basabiriza dala aba wala baba tunde mitwale na kwetano ero lya sobolo genda na leta basi ye na gamba basi yange eno egenda kuyimiriranga kuwandege yao ntinda Bukoto, Bugorobi. Nibaberanga basonda busonzi. Mukanya gamba na ebano. Enkuba wetonya baddawa. Kumbe bagula bagule. Na uwa waleta kolo gwo mulimu. Mitwalo je 5. Nga wefu nilo omuntu. Ate sebu. Babu teka wabali waka taleka wakazi. Baba teka wakazi. Niba imirirange nyanya. Story yonajiraba kweni TV. Gaba imiride. Iraba manya ani agendo kusubula ero mutwalo otya abakade ne bamugamba munaye mwana wafe tukulide mwe chizike irabe nako eri mu Uganda echizike chikugulira omuntu no mukozisa omulimu gwonna gwoli yagala paka ate nabo bagalo bagula kubanga eyo mukyalo we bakula obusisira butono abata chaina wabera abasajja babali doyo ne bakowa enda abantu bayo tebatera nnyo balya kubate bali nabo pira bandi bade bazala nnyo kati aba yetegeso okumugula naba store ne kwata ne kutama simanyo banaye wajira ba ngogenda wano mu comment section inga dalo mpandi kirango ngamba za nero totulimbye chitufu nyo record omuchalo mu South Africa bana 10 omuchalo mulalo mu Morocco bana 9 chitegeza abafirika mulifata iro ebintu bino ebyokulya bakabasajja banyuma mubiriira ddala ate muli bajimu anyway nyongera okujukiza ntamawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 mukuru
Mugisha Abudu, jevaleko Mugisha. Ebale nyo, Dreamline Pictures 256, yeteka mwaka sente nange nekunonyeza bino byonna byowulira. Wano ku Final Channel. Gweno linakola ekintu kimu, togenda yo bugenzi, naye ndi mugumu, bebasinga okuba ekifaananyi ekyomulembe. Bebasinga okwata video ezaterera omukolo okukola omulundi gumu, toliguddamu soto kekereza nnyo kufuna atete ekifaananyi nti tolaba. Yegweza nero woti bwofaanana, ne muzeyi, nga wano myanza nnyo. Ebyo mu Dreamline Pictures biba byaggwawo, bakuwa ekifaananyi ng'otula n'ogamba mu mutuufu ono ye Proscovia UK. Talimu editi wadde ki, anyirira nga Katonda bwe yamutonda bulungi nnyo. Naye ate era oba oyagala okwozaamu era otugamba nti wannaye nze mungibeeko kafiro tanyirire. Naye ng'ekifaananyi kyabwe kigumu bulungi, tuve mu comedy bawe emirimu. Wenaba esimu eyo gy'olaba, omukulu Farouk, omukulu Frank oyo gw'oba okubira ku namba esimu gy'olabaawo wansi, obenga okwatagana ne Dreamline Pictures 256. Tulabe ekiddako. It is the Final Channel, mpendo wozaayo ku story zino. Ngotekawo comment. Nyongera okugamba subscribing, liking, commenting, sharing. Final Channel tusobola okufuna awadi eri eyakakadde. Tuli bubi, twesibye mu 10, tulinga be baalamire 10. Mu butuufu mwebale nnyo kunyamba jiweza kati muzinzizyemu. Njiruddemu nnyo. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out.